الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم تلو أنو مسجدي وكمزكتي إميغاتي مسجدي نور وكمانزي إمامو ومامو مكورو كمزكتي بنو ninjagal amatuuseeko amawulire gano olw'obulungi bw'omulimu guno ogukolebwa. Omulimu guno ogukolebwa twakola ng'abasiraamu ab'ekitundu nebabaako ne bannaffe abagenda batukwasizaako kulaba nga omulimu guno ogenda mu maaso masigiri eno esobole okuggya. Alhamdulillah tutambuddeko kitutambudde ne tusaba eri omuddu wa Allah yenna alina obusobozi alina obuyambi alina embeera yonna gy'asobola okutuyambamu tusobole okubeera nga tujifuna tusobole okubeera nga ekifo kyaffe kino kyeyongera okubeera nga kigenda mu maaso n'enkulaakulana y'obusiraamu. Ekigambo ky'okuwaayo kigambo kikulu nnyo era mu busiraamu buno nabwefe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatulaga n'atugaya nti ensonga ya masijidi omuntu yenna agizimbye assurance mu maaso ga Allah yejjana eryawo shortcut. Nabi sallam yagaya nti man bana lillahi masjidan, omuntu azimbira Allah subhanahu wataala omuzikiti bana llahu lahu baitan filjanna, Allah nagena muzimbira ennyumba mukima. Fenna ani atayagala kuyingira jjana, ani atayagala ennyumba ya mujjana, ne just ensawo ya seminti emu ettaffaali lyoteeka ku muzikiti guno eyassurance Allah akuwadde ennyumba mujjana. Embeera gye tulimu tugiraba ebadde tukutte, naye bimu tuba twagala Allah subhanahu wataala atute atwongereze baraka atugazize mali yaffe tulina kuwaayo. Kubanga buno obulamu bwe tulimu essaawa yonna obuvaamu ate nga wamatukaddimu li anfusikum tajiduhu inda llah, atugamba dde Allah subhanahu wataala kyonna ky'okulembezaayo kyonna n'okwata ekikumi n'okisindika okulwa omuzikiti ku nsonga eno okusaddaaka ng'ozimba ennyumba ya Allah subhanahu wataala tajiduhu inda llah, oteekwa kisangayo mu maaso ga wakitiibwa Allah subhanahu wataala. Abaisi tetubeerenga mu duniya muno mwetuli naye nga tetwerabira, kubanga essaawa yonna laabudda wonna w'oli wakitiibwa Allah agenda kukutwala n'eki ky'otaddeyo. Allah kyava atugaa nti waitanzuru nafsu maqaddamat ligad, omuntu atunuule eki ky'okulembeza maqaddamat ligad ky'ekikumi ky'ogenda okusindika olw'ensonga eno eya Allah subhanahu wataala. Abaisi tombakubirizanga nange siereseeyo tubeere nga tuyamba mu kuzimba ennyumba ya Allah n'embeera endala zonna ez'okubeera nga tusaddaaka. Allah subhanahu wataala yatutegeeza nga tuyisa ku lulimi olw'ekitiibwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'atugaa nti ma naqasat sadaqatu min almal, tosobola kukendeera wadde okwavuwaza olw'okusaddaaka nedda, wabula azzakaatu annama, okuwaayo n'okusaddaaka Allah kubisizaamu n'akwongereza bwongereza. Abaki tetubakubiriza mubeerenga muwaayo mubeerenga muyamba ennyumba ya Allah eno kyonna ekikumi ky'osindise nkakasa assurance mu maaso ga Allah ogenda kugifuna. Bino ebyedduniya abantu oli akusuubiza n'agamba kino nja kukuwa n'akwefuulira ne Allah inna llaha la yukhlifu ani lmiaad, Allah subhanahu wataala yetakyawukana ku ndagaano ky'asuubiza assurance ogenda kisanga mu maaso ga Allah. Ebaki tetuweye kulwa Allah wakitiibwa Allah subhanahu wataala atwanguize ebizibu byaffe ekikukuttego kwata ekikumi osindike n'ogenda nti Allah nta ekikumi bagende bazimba ennyumba ya Allah, ayi Allah mmalira kino bagende bazimba ennyumba ya Allah. Ekikumi ekyo kisabire kadduwa tomala gasindika busindisi oba kyonna ky'oba oleese sabira kadduwaazo nkakasa Allah subhanahu wataala ajja kukwanukula. Ebaki tetuweye kulwa Allah wakitiibwa Allah subhanahu wataala atumalire ebizibu byaffe soba Allah subhanahu wataala yenna abaamu awaddeyo ina ekikumi kyanaateekayo kaweefube yenna akusasulemu ekisingayo okubeera ekirungi agaziirize emmaali akuwanguize buli kimu kyonna akutaasa ebizibu akumalire edduniya eno yonna n'akhira yaako innahu waliyun wa qadirun ala kulli dhalik. Baraka llahu fiikum jazaakum llahu khair, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.